abatulaba tukomyewo mukuumulo okutabadde kunene nnyo tukyalina mukulu Kisuule Ben ng'abadde atubuulira atuyisa mu buvumbuzi bwa mwami Ssenfuka David era ng'abadde agezaako kutubuulira emiganyulo egibuvaamu otuwumulidde nga mugamba nti tuli mu miganyulo mirungi nga tukola naye tuli ku kaseera nga tuli ku muggalo gwa COVID twagala kutulambulira Leonia kikyekoze ku kunoonyereza ku COVID mukulu. Ssebo neyanziza nnyo pulezenta obulwadde bwa COVID obulwadde bwatandikireyo mu China mu ssaza lye bayita Wuhan ndowooza lwatandika mu mwaka gwa sindowooza naye ekituufu lwatandika mu mwaka gwa 2019 era ndowooza kyekibutuumisa sindowooza era kyekituufu kyekibutuumisa COVID-19. Obulwadde buno bwasooka ne butulumbako omulundi ogwasooka ne tufuna omuggalo. Omulundi guno gwe buzzo gwe bayita second wave. Omulundi ogwasooka twanyigirizibwa nnyo omuggalo naye ate guno tunyigirizibwa nnyo olw'abantu baffe abatugenzeeko kubanga luutu eno obulwadde bubadde butemu nnyo. Omuggalo guno ogenze n'oyogera ku ky'omuggalo n'ogamba nti abantu kati tebali mu kulya. Ffe nga bannabyanfuna nga bwe nabanyonnyodde abantu abalowoleza mu byenfuna manya abantu abatendekebwa mu byenfuna omuggalo tetwandigwagadde naye nga newankubadde tukkiriza okusinziira ku kunoonyerezebwa okwakolebwa ekitongole ky'ensi yonna World Health Organization nti okuteekawo omuggalo kiyamba okukendeeza ku bantu obulwadde kwe busaasaanira. Naye wano mu Uganda ne mu nsi ezikyakula waliwo ekintu ekizibu ekiriwo ekyetaaga abantu abakugu okunoonyerezaako nti omuggalo ate sitiiyu ate gweyongera okubaako ate abantu be gujja mu budde. Waliwo okunoonyereza okwakolebwa nti otaasa omuntu omu omukadde omu ate abantu 4 ne bafa. Abantu 4 be bano abaana abato be bano abakazi ab'embuto be baki olw'okuba nti omuggalo guno gukoze eki weeguli. Kale weetaagisibwawo nnyo oluusi okubalansingibwa. Obulwadde buno obwa COVID busaasaanira ku miwendo ku ngeri ku sipiidi y'amaanyi nnyo era kinzijukiza omulundi gumu munnabyabufuzi omu yayogera n'agamba nti buli muntu yenna mu Uganda ajja kukwatibwa COVID naye wabula ekiyinza okwawula times ebiseera mw'onookwatibwa gw'oyinza okukwatibwa nga oli mugeme omulala ayinza okukwatibwa obanga buweddemu amaanyi omulala ayinza okukwatibwa nga waliwo okunoonyereza okugenze mu maaso okw'amaanyi mu ddagala ye n'abeera ng'azuse naye nga buli muntu engeri gye buliiti bulwadde bwa ssenyiga nekya ya ssenyiga buli muntu yenna alina okukwatibwa. Ffe mu Leonia tusanyukira nnyo pulezidenti bwe yayogedde n'agamba nti abavumbuzi ba Uganda bagenda kuvumbula vaccine eddagala erigema COVID mu mwezi gwa 11 katusuubire nti bannasayansi baffe abo bagenda kutuukiriza ekyo kye baategeezeza pulezidenti era ne tusanyukira nnyo abantu bonna abavuddeyo kubanga essaawa eno wenjogerera waliwo eddagala erimu baliyita Covidex munnasayansi omu afubutuka yesaidiza embalala mu Mbalala University yaliteekawo oba yalitonzeewo gavumenti National Drug Authority naye nga mweriri mu matundiro ne pulezidenti yennyini mu kwogera ku okusembyeyo yatugambye nti kubanga waliwo eddagala erisooka lyagamba Abamakerere baali bakola eriva mu musaayi gw'omuntu kwegamba omuntu alwadde COVID ne musobola ate okumweyambisa omusaayi gwe okubeera nga mugira n'agamba nti eryo singa tekwali omanyi twafunamu awo ekiwummulo ekitonotono mu mwezi awo ng'ogwokusatu awo mu gwokubiri awo gundi nga COVID taliiwo n'agasenga COVID yali akyaliwo oba oli awo senga nalyo yandibadde akoze eki lyandibadde nalyo lituuse katali nga limaze okukakasibwa naye n'agamba nti waliwo n'abavumbuzi abalala kubanga abantu abasinga obungi mu bulwadde buno bwa COVID ekituufu kiri nti COVID akwata abantu bonna era akwata abantu bangi era we twogerera essaawa eno COVID alina abantu bangi nnyo abamulwadde naye abafa si be bangi nnyo okusinga kubanga ku bantu 100 abakwatibwa abantu 3 be bafa naye abantu abo basobola okuwona nga bakozesa engeri yaabwe. Pulezidenti nga bwe yayogedde n'agamba nti waliwo omwami omu munnasayansi ye yavuddeyo n'embeera n'agamba nti edda
wabeerangawo eddagala lye twakozesanga ku measles naye ng'eddagala eryo lisobola okuyamba ku immune system naga nti abadde alikozesezzaako ku bantu abawerawerako nabo ne baba nga bisobodde okukola ki naffe mu Lewoniya ensonga eno bwe yajja mu ddiiro ndowooza omuggalo ogusooka gwali gwa wiiki emu twawandiikira minisitule y'ebyobulamu ne tugigamba nti waliwo eddagala ffe lye tuyinawo wano lye tulowooza nti lisobola okukola ki okuyamba ku bulwadde bwa covid ne tubasaba eddagala eryo balinone si balituguleko balinone balitwale baliwe ku bantu balabo balisobola okukola ki omuntu bw'abanga ye omuntu ng'abadde ali awo alumizibwa n'alaba ekintu ekiyinza okumuyamba kibeera kizibu nnyo okumugaa nti ekintu ekyo tokikozesa kubanga World Health Organization lindako World Health Organization emala okikola ki okikakasa kati mu mwoyo ogwo oba oli awo kyandibadde kirungi naye ate oluvannyuma history yatuexonerate history yatulaga nti twali batuufu kubanga essaawa eno wetwogerera waliwo abavumbuzi bangi nnyo president naye bakkiriza abasobola okubaako kye bayamba kubanga essaawa eno gye tulimu naffe eddagala erigenda otugema lye tusobola okujja mu mawanga ag'ebweru president yagambye nabali abaali balituwa abayindiya nabo balikutte n'olwekyo ngaffe naddala ngaffe ensi yaffe enjavu kitegeeza nti tetumanyi ddi tetugenda kufuna ddagala eryo yatuwaddeyo naye ekisooka tuli abantu abasuubira okugemwa bali obukadde 21 basooka ne batuwa doozi emitwalo 9 Bufalansa yatuwaddeyo emitwalo 17 n'ekitundu tetunnaweza kakadde kamu kyokka nga twagala okugema abantu obukadde 21 ndowooza olaba olusozi gambalagala kati kitegeeza nti wateekwa okubaawo abantu engeri kubanga abantu ba Uganda nabo beerwanyeeko bafunye engeri gye basobola okutangira obulwadde buno nga bakozesa ebintu ebizaaliranwa gamba ng'enniimu entangawuzi amagi amabisi katungulucumu okweyoteza byonna babikozesezza naye naffe mu Lewoniya tuyinawo eddagala eryo tuliwo omuntu amaze okukakasa nti alina covid eddagala eryo era ng'omwami Ssenfuka bw'akugamba ebyo byebintu byalabanga jjajjaawe eyeyambisa mu kujjanjaba ssenyiga oyo ali stubborn okujjanjaba sinuses okujjanjaba ne allergy kati eddagala eryo bekyamugwa mu matu nti kubanga tewaliiwo eddagala lyankalakkalira tuufu ligamba nti lyeriwonya covid naye ne mu busawo abazungu ogenda ne bakuwa empeke ezagundi vitamin C ne bakuwa cycline oba biki naye nga eddagala eryo nalyo liba lijjanjaba symptoms ezo eziba zizze olw'obulwadde obwo kati ye naye n'alowooza naga nti eddagala lino oba oli awo liyinza okubaako nali kirikola ki kubanga ekisooka lijjanjaba ssenyiga mu nnaku 2 ssenyiga ono wa bulijjo oba omaze okuwona omukambwe ssenyiga yennyini omukambwe ate nga yagira mu ki mu covid kakati nga ekisooka ky'olina bw'oba nga olyagala eddagala eryo olina okusooka ng'omaze okukakasa ti ndi mulwadde wa covid ekyokubiri obukakafu olina bufuna ng'oli bukebere ekyokubiri olina okujja n'endangamuntu ku ddwaliro bw'otuukawo eddagala tulikuweera bwereere tetulitunda naye tuyina essuubi tekintu kye twatandika essaawa eno tutandise okukirabamu amagoba kubanga abantu abakanona kubanga omuntu ajja n'atwala eddagala naye abantu abakadda n'ebbaluwa eziraga nti bali negative essaawa eno wenjogerera sina muwendo mutuufu naye nga bali mu 20 ekizzaamu amaanyi kitegeeza nti abantu eddagala lino nalyo lijja kubaako kinene nnyo kirikola covid-19 nga bwe mumanyi n'obuzibu bwe kubanga mbadde njogera ku byanfuna by'eggwanga covid-19 ayonoonye nnyo ebyenfuna byaffe nga covid tannabaawo byali bikulira ku obutundu 6 n'ekitundu ku buli 100 naye wenjogerera wano bikulira ku butundu 3 ku buli 100 ebintu bingi nnyo ebifudde gamba nga ssente ezaavanga wabweru nga bazireeta okukola bazita direct investments foreign direct investments tezikyajja ssente ezaavanga mu bulambuzi zakendeera ebintu ebimu nga wawaawo covid mu biseera bino ebya covid
ebintu nga sente kwe twewolera zo zasigala zikyaliwo naye siringi ya Uganda ekyalwanye. Waliwo n'ebintu ebirala by'oyinza okugamba nti byo ate tebigize nnyo gamba nga obusuubuzi bw'amawanga wakati w'amawanga ag'ebweru naffe. Ebintu bye tuweereza mu mawanga ag'ebweru ate byo byalinnyamu okusinga bye tufuna. Ekyo nno kyaleetamu akalembereza ke bayita bannabyanfuna bakayita trade deficit, okubeera nti yakendeera nti kakati tutunda ebintu bingi wabweru okusinga bye tujjayo. Kubanga kati mu biseera bino tubadde tutunda golodi, tubadde tutunda emmwanyi, naye ate waliwo ebintu ebimu olw'embeera y'ebyentambula byaki bye tubadde ate tukyafuna okuva wabweru. Ekino kyonna kiba nga kituyambyeko mu byenfuna. Naye nga COVID okutwaliza awamu eggwanga yaliza emabega, era kisuubirwa nti omwaka gw'ebyensimbi oguwedde twakulya ku bitundu 3.1. Bannabyanfuna bagamba nti luutu eno tuyinza okukulya ku butundu 3 okusobola okuddayo mu mbeera entuufu eri gye twalimu nga tekuyingira COVID kiyinza okututwalira mu mwaka gw'ebyensimbi 2022-2023. So abatulaba ndowooza waliwo essuubi okusinziira ku Mwami Kisuule ku COVID nti passport ekutuuse ewuwe olina kubanga ofunye ebbaluwa ekulaga nti oli mulwadde, olina okuba n'endagamuntu n'ogitwalayo ne bakuwa eddagala n'owona ne bamanya nti kati bawezezza 4-5-6. Gavumenti bw'enaapiikinga nga bwe yapiikinga ku sukaali ne kansa, kuba yasooka kujjanjabira bwereere abantu abasooka kansa mu 3 ne bawona ne batandika nga bagenda. So olw'omuggalo bw'ofuna ebbaluwa ekulaga nti olina COVID teri ajja kugaana kutambula, genda wa Mwami Ssenfuka. Naffe omuggalo gutusanze wano batwaziseeko wano ku KK Resort Beach Eggaba. Tusuubira nti naawe ojja kufuna entambula olabe Mwami Alex okumukubira oba Siraaje akulagire Mwami Ssenfuka wabeera ku kya COVID kyokka olabe nti owona. Bantu bangi bawonye naye nga mu ddwaliro wajjudde muwulira biiru gye bakuba sirinda yokka milioni 10, milioni 5, milioni 2. So bw'oba waliwo chance ng'osobola okwefiiriza transport, gezaako okulaba nga obulamu bwo obutaasa nga program bwegamba obulamu bwe bugagga. Tugende mu maaso Mwami Kisuule. Ssebo nga nyongerezaako ku kye mbadde ngamba emabega, COVID ono ng'oggyeko kubeera nti mu byenfuna abitaataaganyiza naye ne mu mbeera ezaffe ez'obuntu azitaataaganyiza nnyo. Ekisooka, abaana abawala abafunye embuto nga bali ewaka olw'okuba nti bali mu muggalo, abo bo tebamanyiddwa muwendo okufuna embuto ezitali neeyagalire. Ate si n'abaana bawala bwekka, naye nammwe abantu abakulu nammwe mufunye embuto ezitali neeyagalire, kubanga mubeera kuti. Waliwo omuyimbi omu bamuyitanga Basudde, yagamba nti abaavu bazaala nnyo naye abaavu ekisinga okubazaaza ennyo babeera nnyo ku TV, balina TV zaabwe, bo tebalaba eno eyammwe BBS, babeerayo ne TV zaabwe. Kakati mubeera nnyo ku TV zammwe ezo. Yali mulirwana wange ne mukyala we akyaliwa namwana wa Aisha. Kakati naye yalina abaana bangi era bakati bakuze. Okuba nti nammwe kenyini muzadde mufunye embuto ezitali neeyagalire, nakyo mwe abantu abakulu abatali baana bano ab'amasomero, bw'oteekako ekyokubeera nti amasomero tegakyakola, bw'oteekako okubeera okunyolwa okubeerawo olw'abantu nga bajjanjaba abantu baabwe, n'okulumizibwa olw'abantu okufa abafiiriddwako abantu baabwe, n'ensonga nkuyanja ze tuyinza okubalira mu mbeera zino ezitali za byanfuna naye nga ziri mu bantu gamba social problems ensonga ezaffe ez'abantu eza bulijjo nyingi nnyo ezireeteddwa obulwadde obwa COVID. Kale obulwadde bwa COVID buno buteekwa, ekisooka muyina okubeera nga mugondera amateeka ga gavumenti gye bayita SOPs, weesabika emimwa n'ennyindo, naaba mu ngalo, sanitayizinga, kolikosa sanitayiza bw'oba osobodde, n'ebintu byonna gavumenti bye bagamba ng'okukuuma amabanga, okubeera okuddira okukozesa ennyo mobile money n'ebintu n'ebikutu ebya digito, okutandika okubeera nga ebintu mubifuna ku ngeri y'omutimbagano, ekintu osobola okiragiriza ng'okozesa kompyuta,
naawe nyini nammwe abatunzi musobola okutunda ebintu byammwe ku kompyuta. Omanyi buli kirungi kibaamu ekibi. Kakati covid naye agenda tuyigiriza engeri bagita digitalizing the economy, okusobola okuddira economy yaffe okubeera nga tugitadde mu kubeera nti buli kaseera olina kubeera nga w'oli awo okusobola okutambuza. Nga bw'olaba kati bwe tuli wano nsobola okwogera n'abantu abali ku simanyi bantu batuufu bawuliriza okunoonyeza kugamba abantu nga bameka abawuliza BBS eno. Kakati abantu kakati essaawa eno nsobola okwogera n'abantu miliyoni emu. Kitegeeza nti tukozesa tekinologi oyo. Kakati tekinologi olwa covid onazeewo waliwo enkola eza Zoom zonna zitandise okupiikinga wano mu Uganda. Ebintu bingi nnyo ebimu ebiyinza okuva ebirungi ate ebiyinza okuva mu covid. Njawulo kyeri wakati w'endwadde zombi kuba zonna z'amaanyi. Endwadde zonna z'amaanyi. Ekisooka obukulu njagala nsooke abampuliriza munzikirize mbagambe ekintu kino. Ekisooka amannya gange nga bwe nagababuulidde n'obutendeke bwange nze siri musawo mutendeke. Era ninganga omuvumbuzi David Senfuka. David Senfuka si musawo mutendeke. Naye ye muvumbuzi abali mu ddagala ly'ekinnansi eyatendekebwa omukadde yali eyamukuza. Naye kyenyinza okwogerako ekitone ennyo ku njawulo eri wakati wa kansa ne sukaali eri nti kansa wa bika bingi nnyo. Kansa alina ebika bingi. Kansa tulina ow'olususu, kansa tulina ow'emimiro, kansa tulina ow'ebibumba, kansa tulina ow'omusaayi leukemia, kansa tulina buli ow'amabeere, tulina owannabaana, tulina owayina ebika bya kansa. Ate ye sukaali tulina ebika bibiri, waliwo type 1 ne type 2. Sukaali ekitegeeza naye ng'ate sukaali ayina abantu bangi nnyo. Abantu bangi kati mu Uganda wano abantu bonna ababalirirwa nti nno balina endwadde ezo ebbiri, si bbiri kandi endwadde ze bayita non-communicable diseases, endwadde ezitaziikibwa. Ekitongole kya UBOS kigamba nti abantu abo bali ebitundu 3.5 ku buli 100 mu Uganda. Ekitegeeza nti bw'oba obaliridde ku bantu obukadde nga 40 mwakamu, abantu abo bakunukkiriza mu miliyoni 1.5 nga balwadde. Ayogera ku Uganda yokka. Kati obulwadde obwo bukoze kinene nnyo okunafuya emibiri gy'abantu ate kwoteeka n'okunafuya ebyenfuna eby'omuntu kinnoomu n'ebyeggwanga lyonna okutwalira awamu. Naye nga kansa mutemu nnyo okusinga ndowooza ku sukaali kubanga abantu babeera bamaniginga nnyo sukaali lwakuba nti kakati ate ffene enkuba eyaffe gye twajjamu eya sukaali esingako ku ngeri gye babadde bamaniginga sukaali mu ggwanga lino. Kubanga ekisooka eddagala lino abatendeke bagamba abalikolako research ng'era eyo ne pepa eri Makerere University esomesebwa n'abayizi nti eddagala SD 218 eryavundibwa Leonia NN Medical Research and Diagnostics Center ng'eri wansi wa Mwami David Senfuka terikoma bukomi ku kukendeeza sukaali okumujja ku level eri eya waggulu okumuzza ku level gye bayita eri nnomo. Naye ate eryo ligendako bagita an extra mile ligenda mu kataago ba pancreas ne lisobola okuyambako akataago ako okubeera nga kazzeemu amaanyi agasobola nga okwekolera insulin asobola singa sukaali aba alinnye nnyo akasobola omuzza ku levels ze nnyini entuufu omuntu ze yandibadde abeera nazo. Kati mu ngeri endala tugamba SD18 ewonya eddagala eribadde liriwo liweweeza. Sukaali bw'alinnya aba mubi ate bwakka era aba mubi. Era bwakka waliwo omubiri guno mu kibumba gutereka kye bayita glycogen. Glycogen yalinganga glucose nti singa sukaali abakka ate omubiri guweereza amaanyi aga glucose oyo. Sukaali n'addayo kubanga gw'omubiri gwagala levo ya sukaali gwina levo gwe gwagala bwakka wansi nga guweereza glycogen. Kati ku eddagala lino erya SD18 omulimu gwalyo bw'aba nga ali waggulu limussa ne liyamba n'akataago okukola insulin. Naye singa sukaali ate yaba ali wansi
oba weetagise kubanga era ndowooza kiri nomo mu balwadde ba sukaali bonna naddala ng'obadde okozesa eddagala okubeera ne glucosone ali ati glucosone gwe tugula mu maduuka nti singa oba otandise okuwulira ng'okankana kitegeeza nti ate eddagala likubye sukaali ono ate limussizza ku levo eya wansi ennyo kitegeeza nti kyandibadde kirungi obeereko n'akantu kaako ka glucose n'onuunako bw'onuunako oddamu ng'otereera bulungi. Kiki ku ndwadde ebbiri ekisinga okuleeta amagwa mu mubiri gw'omuntu? Byonna zonna endwadde zireeta naye ate endwadde ya sukaali yo kyeyina nti ebbwa infact ne kansa kubanga kati nze okutegeera kwange nga nkyali muto nze nali mmanyi ekintu kimu nti kansa libeera bbwa era twagendanga eyo ewa jjajja wange yabeeranga eyo yafa kati ng'atubuulira mukaama nga tuli baana naka nti Obote yalwala ebbwa kati nga bagamba nti Obote yali yalwala kansa naye nga kansa oyo nga tumanyi nti lyebbwa eritakola ki eritawona kati mu kulaa kuno n'okusomesebwa kwesomeseddwa nene ntegeera nti waliyo ne kansa ow'omusaayi kati kyesimanyi oba ate awo omusaayi gusobola okubeera n'amabwa naye ngaekituufu kiri nti mu butendeke bwaffe oba mu kukuzibwa kwaffe tumanyi nti ne kansa nalyo liba bbwa naye ate amabwa amalala omuntu gayinza okufuna ng'abadde alwadde sukaali ekibi ekigaliko nti amabwa ago tegakola ki gaba mazibu nnyo gakujjanjaba era kireetera abantu abasinga obungi okugenda mu malwaliro ne babasalako amagulu bwaliri ku kugulu ne bagamba neddiba nerisaasobola kugira okugulu katukole ki tufunye abalwadde bangi waliwo n'omukyalo omu ye yavaayo nga ate ye obusanyufu bwali bumusse kubanga bambi baali bamusalako okugulu okumu akati bamusalako okugulu okumu n'addayo ogwokubiri nga n'okugulu okulala kulwadde ebbwa naye ng'ali mulwadde wa sukaali akati ne bamugamba nti bakusaleko omukadde n'agaana kati bwe yagaana kati abantu be ne batandika okunoonyereza agandi waliwo omuntu gwe tuwulira wali twamulabako ne ku gundi ne banoonyereza ne bafuna mwami Senfuka n'agenda n'ajjanjaba omukadde n'awona. Tweyanziza k'otuwadde olwaleero tuwadde emiganyulo n'otuwa biki bye tusobola okufuna mu ddagala eryo emirimu na biki ne ikonomi n'ekola ki n'otubuulira nti mulina eddagala ly'obwereere era tusuubira abalabe baffe bawulidde abatulaba mu Uganda ne ebweru musobola natufuna ku YouTube naye nga ekikulu kiri kimu nti tusooke tugondere ebyobulamu bye tuliko tusobola okuddayo mu bulamu bwaffe obwa bulijjo kirwadde kiyinza okuba nga tujja kuba nakyo nga Mukenenya naye nga tusuubira nti bwe tuba tufunye abakugu bano ne mudda tuyinza okufuna aba Mukenenya. Nsigadde ndi Siraje Lubwama muzukulu wa Lusimbi ne munnange Alex ku kamera tuli mu Keke Beach Wanegaba era nga tugamba nti tetusobola kusukka wano tujja kuddamu olunaku olulala programu yaffe ebeerawo buli Lwakusatu ekiro ssaawa 5 ku 6 beera nga ogitegeera alina kyabuuzabuuza tujja kuddamu abakugu tulina bangi ono y'omu ku bo naye tujja kuleeta n'abasawo bennyini abava mu Leonia batubuulire ekisingako. Ssaabasajja Kabaka awangaale.